Kano ke katundu kafe akoba dochimanyi mumalindirire. Dr. Specio Zawandera Kazibwe ng'emisomo agikubye olukumu mutwe yakomawo mu Uganda n'akwa Janet Dimuli okujjanjaba abantu kubanga yali mukugu. Ebyobufuzi yabitandika ng'omubaka w'abavubuka era eddoboozi ly'abakyala mu kibiina kya Democratic Party. Akalulu keke yasooka okuwangula keeko bwe yalya obukulembeze bw'ekyalo ku kadda y'ekibiina kya National Resistance Movement mu 1989. Bwe yava ku bukulembeze bw'ekyalo teyadda mabega, yagenda mu maaso era mu 1989 n'alondebwa ng'omumyuka wa minisita w'ebyamakolero, ekifo kye yabeeramu okutuusa mu 1991. Ate okuva mu 1991 okutuuka mwaka gwa 1994 ye yali minisita w'ekikula ky'abantu nga kw'otadde n'enkulaakulana y'ebitundu. Omukyalo ono y'omu ku bammemba abaali ku kakiiko akaabaga ssemateeka wa Uganda mu 1994. Mu mwaka gwa 1996, Specio Zawandera Kazibwe yalondebwa ng'omubaka wa Paalamenti eyali akiikirira abantu b'ekigulu mu disitulikiti gya Zara eyeeyiganga. Okuva mu 1994 okutuuka mwaka gwa 2003 ye yali omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga, nga kino tekiri mujja mu byafaayo olw'okufuuka omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga omukyala ku lukalu lwa Afrika, era ng'ekifo kino yakimaliramu ddala emyaka egyawera 9. Mu kiseera we yabeerera omumyuka w'omukulembeze ye yali minisita w'ebyobulimi, ebyensolo wamu n'ebyenvuba. Mu biseera ebyo yali lutindo lunene ennyo eri abakyala okutwala ebifo byabwe ku lukalu olwa Afrika, ng'ali wamu n'ekitongole omwegattira amawanga ga Afrika ekya Organization of African Union n'ekya United Nations Economic Committee for Africa. Mu 1998 yatondawo akakiiko ka African Women Committee akaali ak'okulwanirira eddembe ly'abakyala nga kw'otadde n'enkulaakulana, era nga mu kino ye yali ssentebe w'akakiiko kano. Omukyala ono abadde ssentebe w'ebitongole bingi n'okusingira ddala eby'abakyala, omuli ekyali kiwabula abakyala ku kukuuma obutonde bw'ensi ekya Uganda Women's Entrepreneurship Association n'ebitongole ebirala bingi. Olunaku olw'enkya lindirira ekitundu ekyokusatu ekigenda okubeeramu ebyaliwo mu bufumbo bwe ekyamuleetera okwawukana ne bba. Ku Ra Kingdom TV amalindirire Samali Kisaakye. This is Kingdom TV.